Mukama yeebazibwe bantu ba Katonda balungi mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne mbebaza okuwangayo obudde ne muwuliriza era ne tugabana ekigambo kya Katonda. Olwaleero luno Mukama atadde ku mutima gwange ngabaneko ku kyennyambala. Ennyambala ffe abaana ba Katonda abalina Kristo mu ffe. Ffe ab'obwakabaka obw'ekitangaala engeri gye tulina okwambalamu. Kubanga ensi eno ejjudde ekizikiza buli wamu. Sitaani buli wamu ataddewo bingi amakubo mangi gaagala okuyitamu atwale emmeeme z'abangi mu geyeena. Bantu ba Katonda balungi, ennyiriri nnyingi nnyo ebyawandiikibwa ebyogera ku kwambala bingi nnyo mu Bayibuli bingi. Ebirala tebiri direct kwambala n'ebirala bigamba tuleme kubeera ng'abantu ab'ensi eno nga Baruumi 12 olw'okubiri tuleme kubeera ng'abantu ab'ensi eno ffe tubeere beegendereza n'osoma Titus 2:12 tubeere beegendereza abantu ba Katonda balungi ngenda kwogera kwambala olw'okwambala okw'abaana okw'abakyala okw'abasajja bingi nnyo nnyo enviiri biki naye kandabe Mukama w'anaasobosa okwambala naye kye nna okusooka babuulira nti fashion z'ensi eno trend ekkubo fashion gye likutte ababikola balina ebigendererwa byabwe era ne badizayina abamu be muwulira amannya nti Gucci njagala kukubuulira teri mwana wa muntu gwe baazaala mu lubuto olw'omukyala eyayiiya erinnya Gucci taliiyo wabula eri erinnya Gucci eyo goddess waliwo eyo munsi y'omwoyo waliwo ababeeyita bakatonda naye ngaola abaakula nga bakazi be beeyita be goddess kati eyo Gucci gy'ali namulabako era waatula naye ayina obwakabaka bw'obutono waatuula kuba we wava dizayina ezo ez'ensi kati bano abagendayo nga banoonya obugagga ba dizayina naddala mu nsi eya Italy bagendayo nga baagala amaanyi baagala ettutumu mu nsi yonna yabawaaga amannya Gucci kubanga bwe bukakafu naye bw'ayina ku Judgment Day nti ekyo kikye so kati bo baba balina ebigendererwa naddala ekigendererwa eky'abadizayina bonna baagala kusaasanya kikula kya Sitaani. Tujjukire nti Sitaani ekibi kye yakola mu ggulu Lucifer ekibi kye yakola kyali kya pride malala kati ebyo byonna fashion z'olaba ebibaleeta ebipya byonna bijjuddemu dimoni za malala w'okyambala bw'oti ekisooka okukwata malala amalala katugeze oyinza okuba oba oguze nga nsawo oba mukyala aguze nga nsawo oba ya Gucci oba glasses oba kinga kya Gucci kya sente nnyingi oba olusi akiguze bweru oba mu dduuka ery'amaanyi ne wajja mu banne abawulira nga wanjawulo kati nga gwe atali levo ye alaba nga tolina nakyomugamba ng'omugamba ki engato gyakutooba ensawo alaba poloti namba kwegamba muli abala tolina kyoyinza mugamba kati amalala geeyongera mu ye naye ye tamanya kati aga amalala wegeeyongera gaba gakosa ye obwo busaale bw'amalala ekyo ekibi ky'amalala kibeera kikula kya Sitaani siini ekigambo siini sin twagamba wano kitegeeza Satan in nature kati gy'okoma okwambala agamalala oyambala ekyambalo kya Sitaani obeera Sitaani yennyini era zo dimoni wezikulaba zira nti oli mwangu wakutemptinga kintu kyonna kuba balaba oleda amalala ogambadde kitegeeza dimoni kyangu nnyo okulumba mu ngeri endala yonna yonna oluusi ne waba musajja oluusi ayambadde engatto za bbeeyi oba empale ya bbeeyi nga yabadizayina oba ngatto ng'alabira ddala tolina kyoyinza mugamba oba omukyala ayina nsawo ya bbeeyi naye ng'alabira ddala n'omwami we bw'aba talina ssente ng'alabira ddala talina kyayinza mugamba nekimuleetera okutandika okubeera nga tawuliriza bulungi mwami we ng'alaba okusinziira ku nnyambala ye kati aga amalala galeetebwa ebyo ebintu bya fashion bye mulaba kati eyo Gucci eyo dimoni ebeera ku ekyo ekintu kibayise eri erinnya ebeera ku ekyo ekintu era ku Judgment Day bangi bava mu bulamu buno lwategeera nti ekyo ekiviiri kyateekako ku mutwe si kya bwakatonda oba obukowekowe ate Mukama akuleetera okumanya nga olina mu layini tonatuuka eri owulira abalala bali mu maaso babavunaana ebyo kati gwe roogezako kisika ku mutwe nga tekivaako n'okisikako nga tekivaako n'okisikako
nakyo nga kiina n'ebyawandiikibwa Amos 3:3 ababiri tebayinza kutambula bonna okugyako nga baalagaana. Naye nga wano ku nsi we tubyogerako abantu balabanga ffe abalalu, balabanga batategeera. Naye ate oyo Mukama gw'ataddeko ekisa n'alaba mu mwoyo, ate ye alaba mbu ensi yabula dda kuba mu mwoyo. Kati ng'ekyo eyo Gucci, bw'oba omanyi Gucci nga bamulabako n'olaba ekintu kyonna ekya Gucci, gwe Mukama akulaga ekifaananyi kya dimoni eri Goddess, olaba ng'eyambadde omuntu oyo ng'ali mu kutambula nga yeeraga ati n'otegeera o ene. Kati ne dimoni endala ziraba, kati we ziba zaagala kukulumba, eyo dimoni zisaba olukusa kubanga ebeera emu ku zo ezikulimu. Bantu ba Katonda abalungi, tuwulirize ebintu bino. Bino by'abaana ba Katonda, si bino by'abantu bagenda mu kyaki just kutuusa budde, si by'abantu bagenda bugenzi mu buweereza. Aa, bino by'abantu ab'obwakabaka bw'ekitangaala bagenda mu ggulu. Era ggwe biwulirize, towuliriza ng'ekkanisa, towuliriza ng'ekibiina, wulira ggwe nga ggwe. Muyinza okuba muwulira babiri, oba ne muganda wo, oba ne mukyala, oba ne mwami wo, naye ogenda kumira wekka mu maaso ga Katonda. Kubanga oyo gw'oli tudde naye singa takiziganya nakyo, kyangu sitaani omukosa n'otambulira mu nsobi n'abiwakanya. Naye wuliriza ku lw'okuwonyezebwa kw'omwoyo meeme eyo, kuba olunaku lumu olimirira mu maaso ga Katonda wekka. Abakyala, olugoye lw'oboyambadde terulina kubeera lwa tayiti nga lukutte, kubanga bw'oyambala lwa tayiti nga lukutte, sitaani agenda kukosa ng'ekyokulwanyisa abasajja bakulabe, bakwegombe. Yesu Kristo yatugamba okutunuulira obutunuzi omukyala n'omwegomba mu birowoozo bye, oba omaze okwonoona. Kati obutaleetera balala kubeera ekyo, yambala olugoye nga si lwa tayiti nnyo, olukutte nnyo. Ate emikono leka gisukke elbo, leka emikono gisukkeko wano ku elbo, emikono gisukke. Otoyambala mikono mimpi, leka gisukke ku elbo. Ngenda baweerezayo ku bifaananyi, mujja kulaba mutu ayambadde obulungi bwe yali badde. N'olugoye leka lubeere luwanvu ate nga si lwa tayiti nnyo, nga ne bw'okutama era lusigadde luwanvu. Kigenda kuyamba ggwe, ate kigenda kujjamu amalala, ate ogenda kuwulira nga naawe kennyini oli safe. Naye ezo engoye z'olaba oluusi oba oyambadde bubi, oyita ne mu bantu oba mu katale, n'owulira abasajja nga bawoggana, nga bakusiiya, nga bakola ki, ate n'owulira obusungu n'ogaana ne lwaki bakolayo batyo. Naye nga olugoye lw'oyambadde ggwe kennyini sitaani alukosa ng'ekyokulwanyisa, obasuula mu kibi. Kati nga ggwe kennyini sitaani gwe gwakozesa, kyokka nga gw'osaba, gwe mwegayirizi. So nga abalala bayinza obutabikugamba bino naye ne bikutwala butereevu n'otuuka mu geyeena, kuba bwe batabikugamba ko bigenda kukulamu ggwe, olabe ng'ebitalina makulu. Ate sitaani akozesa nnyo abakulembeze, n'amanya nti omusumba singa ayambala bw'atyo oba omukyala w'omusumba, abantu bonna gwe beegomba. Nga ne bw'okyogerako bali bagamba toba n'omukyala w'omusumba bw'ayambala, ate oba n'omusumba bw'ayambala. Toyambala olugoye lwa tayiti nnyabo. Sitaani agenda kukosa ng'ekyokulwanyisa okusuula abalala mu nsobi. Sitaani agenda kugamba, agenda kulaba ng'oli mukozi nnyo gy'ali, omuleetera emmeeme nnyingi okugwa mu kibi. Kuba ye sitaani ayagala oba oyambadde, katugeze oyambadde empale leegi ng'ekutte nnyo, gw'oba ogyambadde ng'omanyi onyumye. Naye ye empale gy'olaba sitaani agikozesa okuba obusaale bw'okwegomba eri abo bonna abakulaba, naddala abasajja. Kati gw'oyitawo manyi onyumye, naye nga sitaani akozesa okusaasaanya ekibi, ekikula kye mu bantu. Era olwona ababi defendinga bino n'agamba affe totugamba kino, Katonda alaba mutima. Naye bino mbibuulira ggwe mwana wa Katonda eyeeteseteese obutafaanana nsi eno. Bino bintu bya nsi, ne sitaani abikolera baana be ab'oku nsi basaasanye ekizikiza kye. N'ekirala, bw'oba oyambadde bulungi, ng'oyambadde olugoye olwesa ekitiibwa, ojja kulaba n'abantu nga bakuwa n'ekitiibwa, bakuyita na maama, baga maama. Naye gwe yambala mini, oyambale ng'efaanana oba tayiti nnyo nnyo, olabe teri n'ajja kuwa kitiibwa. Gwe kennyini ojja kuba olwedde weemazeemu ekitiibwa. Ezo enviiri ez'oku mutwe twazoogerako, ezo wiivu dimoni zennyini, buli wiivu erinnya lyayo yo dimoni eri mu nviiri ezo. Kyomba biddeko nababuulira ku short bob ndoza abamu mukyajjukira short bob dimoni nagisanga mu spiritual world.
neneyanjula ne ngamba inanyini kaviri ka baita short bob era ye kaweleza kunsera yako era ne ngamba nti ako ebo ocho chiche aina obuyinza ku dimoni eyo ne wasaba omuliro gujje agamba katonda katonda ekyo ekiri munda kyange kuba kimanyi katonda tayinza kutwala kitali kikye katonda ye yakuwa enviiri zo ku mutwe bantu ba katonda abalungi twegendereze lwaki oyambala short n'otambula mu bantu lwaki oyambala engoye nga si za gundi tezina mikono zino armless era gwe mwana wa katonda tozambala agalo gena muguru tozambala leka abensi bambale leka batusekerere tetumanyi kigenda mu maaso gwe wetekeretekere eggulu kuba abaliro abo batono ekkubo erigendayo ttono abagendayo batono era oliraba essanyu lyoliba nalyo n'engeri gye balikwanirizamu mu ggulu nga balaba owangudde olutalo ffe tuleme kwegomba byansi eno bantu ba katonda abalungi totawana kwambala iyaringi keebeera empeta zino ze tulaba empeta z'embaga gw'ojja kuloza ntugaana mpeta naye ezo empeta ensibuko yaazo si katonda si katonda yeyagamba abantu nti gold ali wansi amataba ga nuuwa nga tegannajja awo bajayanti be baalina amagezi agagamba abantu nti wansi wali ebyobugagga gold naye nga gold eyo mu kumufuna yaleetanga amalala bangi mu baali bamuyina ate waalingawo okufa kungi mu kufuna gold eyo nga beeryamu enkwe nga betta gold oba omuyina ababbi nga bajja nga sitaani gold yamukozesa nnyo ng'era kati woolaba nga n'abakola ebibumbe ebyokusinza bakatonda baabatono nga babikola mu gold njagala kukubuulira tobeera nga bantu b'ensi eno njogera naawe obwakabaka bw'ekitangaala kuba buli omu tagenda kukkiriza bino kuba wali abataagala kugenda mu ggulu towakana gye bali nga baasalo ne bagamba boka babeere mu nsi era boka banyumirwe ensi ng'omuyimbi omu yagamba nti ye aba ayagala kunyumirwa obunyumi lwansi n'olw'ensonga eyo towakana nti wali abataagala kugenda mu ggulu bantu ba katonda balungi twegendereze ezo empeta iyaringi ebyo ebyuma eby'enjawulo teweeteekako lipusitiiki olunaku lumu nja bbaweerezaako mulabe ne documentary mulabe ngeri gye bakola lipusitiiki mujja kwewuunya ng'abantu abafudde babajjamu amasavu nga emu ku matiro gye bakozesa lipusitiiki n'omusaayi ng'abantu balinda ku woodi yaba accident bakolekiti ng'omusaayi ogwo nga bagala raw materials era w'ova mu bulamu buno gw'aba yeesiiga lipusitiik ojja kwewuunya ojja anaagenda okuddamu ogenda mu nsi eri endala nga lipusitiiki w'omuyina ng'obukakafu era mukama akujjukiza ennyiriri ez'enjawulo bino ebibaakusomesa ng'essaawa eyo nga otegedde nti aa ddala bino nali sina byeteekako yesu kristo atugamba okutunira obutunuzi omukyala n'omwegomba oba omaze okwonoona kati tani aleeta bino aleetera abantu okwonoona bantu ba katonda abalungi twegendeze kababeere basajja naffe abasajja lwaki oyambala ezi empale zi tayiti zaabali abaagalana abasajja n'abasajja ezaali ngoye zaabwe kyekyali ekigendera bo balaga effiga zaabwe era bo bazidizayininga nga bakimanyi naye kati ffe tulaba ne tukoppa era ne bazitunda ssente nnyingi ffe tukoppe ye sitaani nga kyayagala ayiseemu emyoyo egyo egy'okwegomba n'omusajja alaga effiga nga bwe yakula omubiri gwe ffe ab'obwakabaka bwa katonda tetulina bikola n'omusajja toyambala short nawe ogenda oyambala short oba osibye waka weka naye ogenda mu bantu toyambala short era nawe ogenda kuleetera abalala okwonoona ng'oli omukyala ayambala mini ye n'agamba anyumye bunyumi ebirala tebimukwatako kati naawe mwoyo era w'obeera bino bya bwakabaka byabo ab'obwakabaka obw'ekitangaala ab'ensi eno bo byabwe ekyo kyebali tetuyinza bbawakanya naye njogera naawe obwakabaka obw'ekitangaala ayagala okugenda mu ggulu bantu ba katonda balungi twegendereze ebiki bye twambala kubanga bingi baabikola nga balina ebigendererwa birala sitaani yakozesa badizayina b'ensi n'akola ebintu bye nga balina ebigendererwa byabwe ebintu ebyolaba byonna byenjogerako buli lw'obikola bijjawo innocence katonda gye yakuteekamu katonda yakutonda yatutonda
nga tuli innocent ne kasitani ajjawo innocence akujjemu ensonyi wenoberenga kuganga nga tulina nsonyi zonna kakubere kusaba kakubere kusaba abantu ba Katonda balungi sitani atulumbidde nnyo mu kusaba wotunula Matayo mukaaga olw'omusanvu n'omwenda Mukama ayogera kusaba naga tosaba bintu ng'oddingana ebigambo ng'omanyi bajja kuwulira olw'ebigambo bye bingi n'agamba saba mukasirise ng'olaga Katonda ali mukasirise kati ye sitaani atayagala tusabe mukasirise Katonda nga bwe yatugamba nga tulaga Katonda ye nga jja atandika tuyigiriza mu kanisa ye sitaani nga gwa bw'oba osaba kuba ne mu ngalo osika attention ate baba tebakulaba kuba n'ebigere wansi nyeenya n'omutwe kubane mu ngalo nnyo nnyo yogerera waggulu wenyenye wenna wenna kugabano wenti oli mu kusaba naye nga ate otuna Matayo kyatugamba ate ekyo kirala Matayo mukaaga olw'omusanvu n'olw'omunaana eno ensi yayingira dda mu kkanisa ebyensi bye bikolewo mu kkanisa Katonda yatugamba birala sitaani kkanisa aleetamu birala opposite n'ebya Katonda kati ye Katonda watugamba Matayo mukaaga musanvu n'olw'omunaana tusabe mukasirise nga tulaga iye kati sitaani takugana tusaba mukasirise yajjanga akutwala mu kanisa gwe ng'osanga ba agenti baaleeta dda enkola zaabwe bw'oba osaba kuba mu ngalo owoggane nnyo nyeenya n'omutwe osambe ne wansi osika attention kyawo kibenga kikontaganira ddala ne Katonda kye yagamba kati omulala ajja kulira kino agambe naye ono naye atusobedde ffe lwetu we tusaba ebyo by'osaba Katonda ye yabikugamba wali otuseeko mu ggulu n'olaba we basaba kati nno kambabule bantu ba Katonda balungi inze simeye baba mmujja kuwakana nze sifaayo naye Mukama yasobose okutuukako ewa sitaani mu nnyanja underground mu spiritual world yonna ate siga nti nagendayo ko wabula nze ngendayo webatwe basabira ddala ebyola ebyokunyenya omutwe ebyokubangalo ebyaki era bana bagendayo okujoininga mu luminati sitaani abalaga n'abagaba bino ye yabireeta mu kanisa n'abaana obukakafu era webabuulira enjiri naddala abayimbi abo ab'amaanyi bakutunuulira bati ne baseka nga balaba oli mukomera naye tomanyi kyobola abayimbi nga Beyonce bayimba ne bagamba we run the world nga bagaba be bafuga eno ensi kyobola n'omuyimbi omu gwe bayita Madonna vidiyo ze waba azikola ez'ennyimba ateekamu omusiraamu n'ateekamu ow'eddiini endala ateekamu eddiini zonna buli omu ng'ali mu kusaba mu ddiini ye kati ye Madonna najja nga abayitako nga bamusitudde kweganga ali mu kubalaga nti ffe tufuga ensi mwe musabe neffe tubafuga kati nno sitaani afugira ddala kkanisa kyovula Bayibuli egamba nti ye Katonda w'omulembe guno afugira ddala ekkanisa mu ebyo abantu bye balowooza nti bamanyi era bangi babitegeera bavudde mu bulamu buno ne bejjusa ne bakaaba naye ng'obudde bwayita mu makanisa sitaani afugira ddala ezo ennyimba ezo endongo ze bakuba mu chaachi si za Katonda ezo endongo ze bakuba endongo ne basikirira yambuka abakyala ne banyenya obubina amazina g'ensi ne bagaleeta ebyo si bya Katonda sitaani omwakoso emizimu gye n'agitambuza amazina g'ensi ne gayingira abambadde opale butaiti ne batandika abalenzi bonna batandika okuzina kuga amazina g'ensi sitaani n'abeera mu kanisa ekizikiza ne kikwata wonna okusaba mu mwoyo ne mazima nga tekiriiwo nga bantu ba mubiri mu kanisa ebakuzazi birthday mu kanisa abantu bangi kati betegekera Valentine ebya sitaani bantu ba Katonda balungi twegendereze ne ekkubo erigenda mu gulufunda n'abalira aba batono nnyo batono ddala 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 n'osanga mu kanisa ebivuga akuba ebivuga oba mulokolo oba si mulokole wabula ffe tufa kimu ye kafuluwo okuba ebivuga nitubaleeta omuntu w'ensi ava mubudde mbidongo najjanga yakuba jita yakuba piano mwe muli mu kuyimba nnyimba yali mu kuba beat ze za reggae oba biki ebirala ebyo byonna byakuba ebyendongo ebimunyumira kati ye ng'akuba mwe muyimbire ku beat ezo naye nga sitaani aba yawambye dda ekifo aba yawambye dda ekifo bantu ekkanisa ekifo ky'okuwamba ensi ate ensi eri mu kuwamba kkanisa environment ya kirabu yonna bagirese mu makanisa mangi ebitaala bya kirabu biki byonna kati bakuba biti zirize nnyini endongo z'ensi ne bateekamu ennyimba nti zino za Katonda bantu ba Katonda balungi
kikwasa ennaku, naye singa Mukama abikula amaaso n'olaba mu mwoyo, bannange eno ensi ekutte ekizikiza. Nga olamba Ruumi 12 olw'okubiri, ffe tetulina kugoberera by'eno nsi, bantu ba Katonda abalungi, tetulina kugoberera b'eno ensi. Mu kanisa lwaki tuba tukuza birthday? Lwaki tubeera tukuza ezo memorial okujjukira abaafa? Tuba muba musinza bafu, oba pasito oba yafa ne muda ate mugaa katumujjukire, tukole service ey'okumujjukira, ne bakubisa t-shirt, ne bakubaka ebifaananyi bye ebyakujjukira abafu. Ffe tusinza Katonda omulamu, bantu ba Katonda balungi. Bw'olaba awantu nga waliwo ensowera nnyingi, omanya waliwo ekiriwo. Bw'olaba awantu nga waliwo ensega, omanya waliwo ekiriwo. Ensega ensonga lwaki zizze nnyingi nnyo. Kati nno buno obubonero mbabuulira bulaga nti mu kanisa waliyo obuwambe bw'amaanyi, bw'amaanyi, bw'amaanyi. Twegendereze biki bye tukola mu kanisa, twegendereze. Ffe tetuli ba nsi eno. Yokaana 17:16, ffe tetuli ba nsi eno. Olunaku lugenda kutuuka buli omu ayimirire mu maaso ga Katonda. Olunaku lugenda kutuuka buli omu ayimirire mu maaso ga Katonda. Twegendereze biki bye tukola, biki bye tukola. Oyambadde otya? Ky'oyambadde kigenda kuteeka omuntu omulala mu kibi. Ebyolaba abantu bye beegomba byakulwanyisa mu mwoyo. Sitaani naye waba asindika ba agenti be, abasindika n'asindika agenti obanga mukyala, najja nga yeekozeeko byonna ebyo, lipstick, earring, byonna biviiri, ataddeko kakonda, ayambadde mini. Nga mu mwoyo byakulwanyisa bijje bisange ggwe omulokole mu mwoyo. Alina obulamu bw'omwoyo nga bagala kutta mu mwoyo. Kati ye najja n'akulwanyisa mu mwoyo paka lwakulwanyisa n'akukuba n'ogwa ne wansi mu mwoyo. Kati kye bayita okusireyinga. Okusireyinga kitegeeza kutta. Okusireyinga kitegeeza bakukuba kiso ne bakusala n'ogwa wansi ne bakusireyinga. Kati oli wajja ne bagamba oyo oyo sire queen, ne balaba kigambo kirungi. Naye mu mwoyo oyo sire queen kitegeeza kafulumu, kutta mu mwoyo, n'osigala ng'otambula naye nga mu mwoyo wafa. Kati oba agenti ba sitaani balaba mu mwoyo ne batusekerera, bo ne bajja mu kanisa. Kati bwe bajja mu kanisa ebabyogerako bitalina kukola, bagamba ngenda kukuza birthday yange, ngenda kukola. Katonda byatayagala birthday, Katonda tazaagala. Mu Bible yonna Farao yakuzanga birthday ne Herod. Olunaku lwe baasalako omutuula Yokaana Omubatiza yali birthday. Ebyo si bya bwa Katonda, bino bigambo bya bokka abaagala okugenda mu bwakabaka obw'ekitangaala. Waliyo olunaku lw'ogenda okunywera mu maaso ga Katonda ng'oli bw'omu, baneemuwuliriza amazima. Ogenda kunywera mu maaso wekka, maaso ga Katonda. Tolinda olunaku luli nga geene eri wali eyaka omuliro, otandika okujjukira byebagamba nga wakozesa amagezi g'oku nsi n'obiwakanya. Tujjukire Baruumi 8:6, okugoberera endowooza yaffe ng'abantu kwe kufa, naye okugoberera omwoyo bwe bulamu. Bakugambye oli wa bulimba naye otambula olw'ekyo ky'olaba. Ayina kanisa nnene, oganze bw'aba ayogera mpulira ebintu byonna byayogera bya butuukirivu. Kati nno kankule ne bannabbi b'obulimba abo bonna b'owulira ku bbiri ne wala, nabo obawuliriza, tojja kuwulira ekigambo kikyamu. Kubanga olwo w'owuliriza, olwo oba ogoberera omubiri, magezi go agakano mind, ndowooza yo. Goberera omwoyo, goberera omutima gwo kye gugamba. Ojja kuwulira byayogera, obwongo bwo bugambe naye nga siwuliramu kikyamu, naye omutima gwo gugamba awantu wage si watuufu, togenda. Kati olina kugoberera mutima. Bantu ba Katonda abalungi, ne bino bye twogera bangi ku bano abawulira, ne bino bye twogera era mugenda bagenda kutuuka. Kubanga olw'okukompromisinga, okwekkiriranya, naganzi kankoleko kino, kino kankireke. Bantu ba Katonda abalungi, twegendereze. Okusinga leero mbadde njogera ku nnyambala, ennyambala, ennyambala, ennyambala. Oba ng'olaba enviiri zo tozikoze, tokozeemu ki, funa akatambaala oteekeko. Tekina ki kigenda kujja ku kikyamu kyonna, zisaniireko, funa akatambaala osibeko, oba zikwate bulungi enviiri zo. Naye oyagala akantu akatono kakulemesa eggulu, ng'ekkubo funda n'abalira abatono. Bannange zibasanze, abagenda okulwanirira n'okudifendinga ebintu bya sitaani, zibasanze, zibasanze, zibasanze. Kubanga sitaani temumanyi, yeekwese. Naye lwalivaayo n'omulaba maaso, oliyewuunya nga kano akantu akatono kwali olaba ng'ekiviiri, ng'akawako obujulizi nga kake, ate ng'ekiseera ekyo oliyewuunya n'engeri gy'ali kutunuuliramu, ng'emmeeme ye ajaagala, ng'alina obukakafu yiye.
era aligamba mwatambula mwenna, oli ewakana naye oliba tokyasobola kumwekutulako kuba aliba n'obukakafu. Era njagala kukubuulira gwe anaalemera ku bino, njagala kukubuulira sitaani alikukwata ku mukono, alikutwala mu geyina. Olw'ekyo kyewawulira n'olemerako. Ffe tetuli ba nsi eno. Soma Baruumi 12 olw'okubiri, soma Yokaana 17 16, soma Titus 2:12. Ennyiriri nnyingi nnyo, nnyingi nnyo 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 nnyo. Lwaki osaba oyogera mu nnimi z'otategeera? Mukama akugeye Matayo 7:8. Lwaki osaba oddingana ebigambo ng'omanyi ojja kuwulirwa olw'ebigambo ebingi? Bino Yesu yabyogera kuva mu kamwa ke. Nagamba oba osaba, saba bw'oti, n'atubuulira ne Saala. Nagamba oba osaba, saba ng'osaba mukasirise, ng'olaga oyo Katonda ye ajja kuddamu mu lwatu, naye gwe saba mukasirise. Kati ye sitaani n'aleeta enkola, bw'oba osaba nola mu makanisa agamu bakuba mu ngalo, oli naanyeenya omutwe, n'asamba n'ebigere wansi, n'akola buli kimu ekiragisa okusika attention. Naye nga naye bambi lwaki abikola? Yalaba n'abalayi bakola, naye nga ba agenti ba sitaani be baabireeta mu kanisa. Kati oli n'asaba bw'atyo, n'asiba n'ennaku 3, naga nze nga siraba Katonda, Katonda nze nga tanziramu. Naye ng'engeri gy'osaba Katonda yakulagira, olina olunyiri olulaga ekyo. Omanyi ennyiriri eziwakanya ekyo mu Bayibuli obungi bwazo? Mukama bakuume mwebale kumpuliriza, mubeere bulungi.